Wanje mukwano. Tuziise Evelyn Love Omuyimbi abantu bonna abadde mukwano gwange. Evelyn mmanyi nga yakitenze Evelyn, okusookera ddala nebaza abalabi ba Fake Media, amanya n'eddoboozi nze Grace Nakalema. Evelyn twatandika omuziki fembi mu myaka 19. Era Evelyn twenka n'emyaka. Evelyn yali mukwano gwange okuva nga n'emyaka 19. Alina bingi bye yangumyanga, mukyala yalinga mugumu. Ng'abawala abato nga tulina bye tuyitamu. Nga tutuula mu kazigo kaffe ntugamba kati tuzzaako ki. I remember bwe bangoba ku mulimu twalina band nga bagiyita Mustard Band mwe yatandikira ddala okuyimbira. Era gye namusanga eyo gye namala ndowooza ng'emyezi 2. Naye nze nenemererwa okubeera mu band eyo kuba baali bayimba ennyimba ez'abalala. Kati nga nze ekyo ekitone sikiina te yali akirina. So olw'ensonga eyo nenvaayo ne ŋŋenda mu bandi endala. Naye nga Evelyn yasigala mukwano gwange ebbanga eryo lyonna. Era ye yankonekitinga ne ku Martin yangume. Bingi bye nzijukira ku Evelyn. Kye nzijukira ku Evelyn yaŋŋamba azadde omwana we, naye omwana we tamuzadde mu nsobi. Era yamuzaala nga mwagala. Era yalina joy ng'ali lubuto lwa mwana we. So I thank God olw'omwana we kubanga amulabiridde bulungi, amufuddeko, abaddewo ku lwa maama. Abaana bonna mbasaba mutwale ekyo ng'omwana wa Evelyn bw'abadde. Nebaza emikwano, nebaza Queen Florence, nebaza omwami wa Paka Last, nebaza mikwano gyaffe Farida Ndaus, nebaza abantu bangi nnyo, mama rest in peace mama Uganda. Feibe Nasolo mwamubeererawo omukyalo oyo okutuusiza ddala we yafuna obuyambi wadde abantu tebaagala kukyogerako, naye ng'ekituufu kiri nti Feibe ne omukyala Sophie Love be bamu ku baaleetera omukyalo oyo okuba ng'atuuka ku Balamu, ng'atuuka ku mukyala mama Narayisa okulaba ng'ayambibwa mu bulwadde obwo, okulaba ng'atandika eddagala eryo dialysis, biki byonna bye yatuukako okulaba nga bategeera ekirwadde kimuluma. So I thank God for the life of Evelyn Love, Evelyn Nakabiri, okubeera ng'abaddewo paka olunaku olwaleero. Mukama nkusaba omuwa ekisa, nkusaba yeebaka emirembe, nkusaba atuuke mu mikono gyo mu linnya erya Yesu. Siina nnyo kinene kye mmanyi ku nsonga ezo lwaki kyabaddewo, naye bwe kiba nga kyabaddewo nga mu butuufu nga ensonga yabadde ya ssente, ekyo kibi nnyo kubanga National Theatre yaffe bayimbi, yaffe bazanyi bakatemba, yaffe bannabitone. So mbasaba ba National Theatre mukyuseemu. Bw'ebanga yabadde miscommunication, then we are very sorry. Naye nga mbadde nsaba mukyuseemu. Bannange ekyo ekifo kyaffe, okitegeera ekyo ekifo kyaffe. In fact ndowooza twetaaga, anti nze omanyi ndi wa Kibuli, twetaaga ndowooza kukwatagana n'abayimbi bonna bonna ne tulumba National Theatre okulaba nga tuwamba mpambe, okitegeera. Bwe kiba kyekyetaagisa. Simanyi ensonga lwaki bamuganye, but bwe bayinga nsonga eri genuine, we are very sorry. Bwe baya ssente nga bwe mpulidde mbu miliyoni 14 ekifo, then tuswadde nnyo, tuswala.